Abatuuze mu lukagwe kya Wagonya mu disitulikiti y'e Rengo Central District eno George Mutabaazi beyakuba emiggo ne bawerange bagenda omutwala mu kkooti kyaddaaki bakkiriza ne bamusonyiwa. Ekisonyiwo kino bakikoledde mu lukiiko lw'ekyalo olutuuziddwa mu kitundu ekyo nga lukubirizibwa ssentebe wa NRM e Rengo Haji Muyanja Mbabali. Bulungi bwansi abeerawo n'abantu era bulungi bwansi Akulembeze b'ekibiina ky'NRM nabo mu lukiiko luno beetondedde abatuuze olw'ebyo byonna munnakibiina munnaye bye yabatuusaako. Tekigenda kuddamu. Nayogedde naye nga yaakava eno nga naakabiraba ku TV. Ate bino biki byendabe birimu emiggo. N'angamba nzeeyi nsonyiwa nange ebintu byanvudde mu mikono. Kakati n'olw'ensonga eyo njala ffena tukole ki? Tumusonyiwe. Bw'abadde ayogera eri abatuuze Mbabali ategeezezza nti Mutabaazi okukozesa enkola eya bulungi bwansi tekyandibalina mutawaana nti kyokka wabula yayiseewo yandikomye n'atandika okuba abatuuze ng'ebyokutale era bw'atyo kwe kubeetondera ku lulwe ne ku lw'ekibiina ky'NRM okutwaliza wamu. Naye enkola yakoleddwa okuba abantu kibooko yabadde mbi era olwaleero njala obategeeza temunyiigira mwami Mutabaazi. Mutabaazi ayagala nnyo okukola naye bambi yayiseewo weyakutta omuggo n'akola n'akuba n'olw'ensonga eyo nsaba tumusonyiwe. Ayongeddeko nti wadde nga Ssentebe Mutabaazi ayina ebyamusobyeko n'atandika okuba abatuuze balina okujjukira nti aliko bingi by'akoze okulaba nga lwenga akulaakulana. Omumyuka wa ssentebe wa NRM e Rengo Vincent Katana annyonnyodde abatuuze nti kibali kibakakatako nga abakulembeze ba NRM mu kitundu ekyo okunoonyeza n'okuvaayo okwetondera abantu ku nsonga eno kubanga Mutabaazi munnakibiina munnaabwe. Mukwano gwaffe abadde mukozi bakkiriza abadde mukozi mulungi bakkiriza abadde agezaagezaako okukulaakulanya disitulikiti ye n'abamu ate nga ne bw'okola ebirungi 40 akabiika mukaiza bikola ki kainza obyono naye tugamba katajje tutegeregale nabo. Bo abaakubwa kibooko ababadde beesaza akajegerera okugenda mu mbuga bakkiriza okusonyiwa Mutabaazi wadde ng'eggulo babadde bateekateeka kumutwala mu mbuga z'amateeka. Tukiziganyiza tumusonyiwe. Bamusonyiye. Abamu batuuse n'okujja bannaabwe abadde mu lukiiko mu mbeera bwe bagezezzaako okuwakana nga bw'ataliwo omuntu yenna yakubibwa Mutabaazi kyokka abamu ku batuuze ne bakalambira nga baagala Mutabaazi kennyini yabajja yeetonde. Kyamaani waffe Mutabaazi tumwebaza okutuyigiriza okukola. Ekyokubiri yatukolera ekkubo eryo. Nitwenda Mutabaazi twetondere nkabakazi. Omwami azze asindisa ababaka beetonze. Mbutuufu tumusonyiwe oba twamusonyiye. Tetwamusonyiye olw'ensonga. Nga bwe mwabiwulidde byonna so byabadde bituufu. Bino ebijjidde nga bapulida b'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu baakamala okuwera nga bwe bagenda okuyambako abaakuba kibooko okwekubira endulu mu mbuga z'amateeka. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV1.